Uganda abegatira mu kabondo ka Buganda kokasi balangiridde enteekateeka ez'okutalaaga ebitundu bya Buganda bekenneenye ebisomooza abantu mu bitundu bino mwe bayita omuli n'ekibbattaka okwongera omutindo gw'ekirime ekyemmwanyi wamu n'ebibira ebisanyizibwawo entakera n'ensonga endala nnyingi. Mu lukungaano lwa bannamawulire lwe batuuzizza ku Paalamenti olwaleero, ssentebe wa kabondo kano Munamajje Mwanga Kivumbi agambye nti enteekateeka eno ya kuyamba nnyo abantu ava mu bitundu bino okumanya kye balina okukola beewuunya ebizibu ng'ebyo. Tugenda kwogera wano ku Paalamenti next week, tugenda kutandika okugenda mu constituencies ez'enjawulo nga bino bye twogera tugifuula emiramwa abantu baffe n'abakulembeze bonna kwe bajja okusinziira. So twagala tuddemu tutunuulire engabana y'obuyinza nga Kenya bwe kiri. Tetusobola kubeera mu Uganda nga n'okusima toilet mu ka primary school akekaramoja nga wetaaga sente nga secretary for treasury azitaddeko omukono. Yombaka we Buikwe County Dr. Philip Michael Lumebayiga akiikirira Buikwe South mu Paalamenti era nga yamyuka ssentebe wa kabondo kano omweraliikirivu ku byapa byagambye nti bigabibwa ensangi zino mu kimpatiira mu ngeri y'ekimpatiira n'alabula ali ku bulabe obuli mu byapa ebyo ebigenda okuvaako abantu okuttiŋŋana. Abantu abafuna ebyapa ebya freehold babifuna batya nga tebamanyi na ttaka gye liri ne bagenda okwesanga ng'ebyapa bye baafuna emailo ne mailo nga kutuddeko ebyalo by'abantu ne batandika ate abantu abo okwagala beegule oba okubasengula. Manya obuvuno obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa. Ddembe lyo ery'obwebange. Ddembe lyakutuusibwako Sahara Mchuzi Mixi akanzaali akazitoye enfaazo ne zifuna obuwoomi obusukkulumu, ssaako Sahara Tanga Wiziti amajaani agawakyayiwa eddekende naye n'afuna obuwoomi obutagambika. Byakakasibwa UNBS nga biri mu maduuka gonna. Ddembe ly'okukola kampuni ey'obwannamunigina nga munnamateeka John Osapiri bw'annyonnyola. Omuntu oyo akoze kampuni ng'ali muntu omu ku bwannamunigina ateekwa okulondayo abantu babiri be tuyita banomini director nga bano baliwo okumuyamba okukola emirimu gya kampuni naddala bw'abanga afudde. Kooti y'ekinamajje etuula emakye ndye mu Kampala esindise ku alimanda Munamajje Meeja Zaake Lukonge Batobeezaala ku misango egyekuusa ku kubba ebyuma by'emmotoka ez'amajje. Meeja Zaake asimbidwa mu kooti y'ekinamajje ekubirizibwa ssentebe waayo Brigadier General Robert Freeman Mugabe n'asomera omusango gumu ogwekuusa ku kutaataaganya emirimu gya UPDF ng'ayagala okwekusanga omuntu. Kooti ekitegeddeko nti wakati w'omwezi ogwokuna n'ogwokutaano omwaka guno Zaake ng'asinziira mu bitundu eby'enjawulo yabulankanya emipiira 6-6 egy'emmotoka z'amagye wamu ne battery 2-1 ez'emmotoka z'amagye nga zino zaali zikolerwa mu nkambi y'amagye eye Magamaga mu disitulikiti y'e Mayuge. Wabula omukulu ono yeganye emisango egimuguddwako era oludda oluwabinga lukulembeddwamu Lieutenant Gift Mubehamwe lutegeezezza kooti nti okunoonyereza ku misango gino kukyagenda mu maaso. Meeja Zaake bw'ati asindikiddwa ku alimanda mu nkambi y'amagye y'e Makindye okutuusa nga 24 omwezi ogw'ekkumi. Ekitongole ekiwooza ky'omusolo mu ggwanga ekya Uganda Revenue Authority kyewadde omwezi mulamba okunoonyereza n'okwetegereza ku kwemulugunya kw'abasuubuzi abayingiza emmere y'ebisolo mu ggwanga olw'omusolo gw'ebitundu 10/10 ogwateekeddwa ku mmere y'ebisolo etekoleddwa wano. Omusolo guno okuva URL yagulangirira guleeseewo okusika omuguwa wakati w'abakulembeze b'abasuubuzi n'abasuubula emmere y'ebisolo okuva ebweru w'eggwanga abalina amakolero agakola emmere y'ebisolo mu ggwanga abalunzi wamu n'ekitongole ekya URL kyennyini. Abalunzi balumiriza nti okuva omusolo guno lwe gwalangirirwa bbeeyi y'emmere y'ebisolo yapaalira ddala so nga bo abagisuubula okuva ebweru w'eggwanga bagamba nti bbeeyi okulinnya kyava ku musolo ogwo. Senkulu wa URA John Musenguzi Rujoki asinzidde mu kakiiko ka Paalamenti akalondola ebyobusuubuzi abakolero n'obwegassi yayitiddwa okutangaaza ku kwemulugunya okw'abasuubuzi n'agamba nti ekitongole kyakulira kyasazeewo mu mwezi guno kiddemu kyetegereza ensonga ezeemulugunyizibwako ku musolo ogwo ab'ebiwaayi by'abasuubuzi eby'enjawulo ku nsonga ezeemulugunyizibwako ku musolo ogwo naddala nga zeemulugunyizibwako abasuubuzi oluvannyuma URA ejja kulangirira kyezzaako. N'okusasula kw'omusolo gwa import duty 10% ate ne ku lukalala lwaffe olwa domestic taxes
kibachi ino kusasura VAT. Na hivyo tuwa wandika nga tuwa gara kutandiko kunga nyesimbi, abalunzi benkoko n'abasubuzi abaleta bene mere, nebajja mu bungi nga bagamba kijja ku affectinga sector. So ne tugenda kumpola mpola, ne tugamba katusoke tubulirize, tubawulirize, tubuze government bakama bafe, batukule mbere, wabwe tusobola kugenda mu maaso n'omusolo guno. So twakiyimiriza. Akakiiko ka Parliament akalondola ebyobusuubuzi n'amakolero olwaleero kasisinkanye ebiwayi byonna eby'abasuubuzi wamu n'ekitongole ekya URA ku nsonga z'omusolo guno oluvannyuma lw'okwemulugunya okwatwalibwa eri Parliament abasuubuzi nga beegattira mu kibiina ekibatabaayi kya Kasiita. Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe aga Kyabasafama gakutuusibwako Modernity, amajaani agalimu eddekende omuli aga kisubi, tangawizi ne vanilla. Wanywedde kacayi ka Modernity akawomu, gasange mu maduuka ne supermarket zonna. Modernity, your best choice. Nga bali wamu ne pikipiki, TVS, HLX, CC 125 epakasa, era kati osobola okugifuna ku kibanja mpola okuva mu Mmogo, era gye yune okuva mu Uvrage Ebanda. Setendekero wa Kyambogo yesozo oluzannyo lwa semifinal mu mpaka za University Football League wawandudemu Mobuzi goro nyakwemu ez'okusimulagana penalty mu mpira oguzannyiddwa ku Mobuzi ennakawa. Mu kusooka Kyambogo University esoose kukuba Mobuzi goro 2-1, wabula ng'oluzannyo olwasooka e Kyambogo era Mobuzi yaluwangula goro 2-1, olwo ttiimu zonna ne zisibagana goro 3-3. Kakano Kyambogo University yegase ku St. Lawrence University, Uganda Christian University ne Uganda Matters University ezituuse ku mutendera gwa semifinal. Obulu bw'okusengeka ttiimu zino nga bwe zinaakwatagana ku mutendera guno bwakukwatibwa ku lwokuna luno era Uganda Matters, Uganda Christian University ye yawangula empaka ezasembayo. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga gakutuusibwako Romani Tiles, amabaati gooseresa ekizimbe kyo akasolya ne kawangaala ne kirabika nga kya njawulo nnyo, gakolebwa Uganda Bati. Amawanga kirimega gana mukago gwa G7 galangiridde nti ebyomuzannyo bikomye gagenda kuwagira Ukraine mu lwatu gaakujuwa ebyokulwanyisa n'obuyambi obulala okukuba Russia okugifufugaza. Mu lukiiko olw'amangu olutudde okuyita ku mutimbagano, abakulembeze b'amawanga ago bakkaanyizza nti ku kikoleddwa Russia olwaleero okusesebbula enfo za Ukraine mu bukambwe, ekimala bagenda kukuba Russia waluma. Mu mbeera y'emu n'omukago ogwa NATO gulangiridde nti gugenda kuvujirira Ukraine mu mbeera yonna ey'ebyokulwanyisa n'embeera endala eyeetaagisa okuvugaza Russia. Agavuda mkunonyereza wano kuchaba safama gakutusibwako Amasharu Uganda Limited, abakwekere dagara glyphoma erito rumbugu demish obuka bwe mwanyi metako kuchiwoto kwa esimu 0733 75 5 03. Mu mawulire ag'empona, embaga ey'obugoleesa nnyaladde okumala akaseera omugole otulo bwe tumubbye n'asumagirawo ng'omukolo gwakatandika. Buyindi efunye emboozi esaasaanidde emitimbagano olw'omugole yaguddemu akasumagizi olw'abadde okutuula ati mu ntebe otulo ne tumutwala. Ng'emikolo bwe giba, amawulire gategeezezza nti mwana muwala ono eggulo limu yasibye yeetala obudde olwazibye ne yeesoga saluuni akole ku nviiri ne meekaapu, olwavuddeyo ne yeeyuna ebifaananyi yagenze okuvamu ebyo ayingira ekidaala ng'alaba bumunyeenye. Musajja wattu Kawasa, omukolo gwamugagidde ng'omugole afuuse wakuzuukusa buli kadde nga n'oluusi basitula musitule ng'alimu bisimuko. Bannaffe, amawulire ag'essaawa eno kangamalirize mbufunze. Kamalabye na Buganda kya Hospital Mayiga alabudde abantu mbizinga sese okukomya okwekwasa ettaka ebbi nti libalemesezza okulima emmwanyi ekirese bangi mu kitundu kino nga baavu mponga byoya. Abakaba Parliament ava mu bitundu bya Buganda mu kabondo ka Buganda ko kasibalangiridde enteekateeka ez'okutalaga ebitundu bya Buganda okwekenneenya ebisomooza abantu mu bitundu bino omuli ekibbattaka, okwongera ku mutindo gw'ekirime eky'emmwanyi wamu n'ebibira ebisaanyizibwawo n'ebirala bingi. Kooti y'ekinnamagye etuula e Makindye mu Kampala esindize ku alimanda Munamajje Meja Zaake Rukonge batobe ezaala ku musango gumu ogwekuusa ku kubba ebyuma by'emmotoka ez'amagye. Amawanga kirimega gannamukago gwa G7 galangiridde nti ebyomuzannyo bikomye gagenda kuwagira Ukraine mu lwatu gaakujuwa ebyokulwanyisa n'obuyambi obulala okukuba Russia okugifufugaza. Bannaffe, amawulire ag'essaawa eno bwe gatyo bwe gagenze. Sigala naffe ku CBS FM ey'obujjajja. Nze Joshua Musasi Nsubuga, tugenze mu ntanda ya Buganda.